Amagye gano amagatta okununula Europe yonna Eh. balina kuyita ku Normandy, naye ng'essasi livugira ku Normandy. Awo Normandy ye battle abantu gye baali bafuddeko abangi mu lulwana lumu. Era teri mu history tekidda. Mu byafaayo tekiddangamu. Nti twekekeza nyago. Omujamani yalina Naye Abanyarwanda nga baafa yakola. mu mugundi, mu genocide bangi. Anti abo babatemanga. N'aberuweero nabo baafa bangi. Abo twabattira emyaka 5, naye mu lulwana lumu nti tukedde ku makya Mu tulwana lulwana lumu bwe luti. Lugenda okuziba nga bafudde bali bwe bati, yali Normandy landing. Bajeno baali bagenze ku birthday z'abaana baabwe, abalala nga bali ku vacation. Mpulira. Nga bajeno abakulu tebaliiwo abandiwadde ebiragiro, amagye kwe kuwamba Europe. Eh, bwali bugayavu bw'abajeno, kuba abamu baali bagenze kukwana bakazi anti bajeno. Bajeno Omutabazi. bwe bakola. Eh, bajeno ah, Abajeno nabo bantu. bamanyi. Ah, nabo bantu, nabo bantu. Olinayo jeno mukwano gwotubuulire? Ah, we naamwatula wano ku mpewo bayinza okunnona. Naye abeera eyo mu ebyo byogambye. Ah, anti waliwo olugero olugamba nti omutabaazi bw'alemererwa okutabaala afuuka mberebezi. Ate emberebezi bagimanyi. Bagitegedde. Kale. Nasooka kusitama awo ku bbali mu bitooke ebikwafu, n'oluvannyuma najja nsembera mpola mpola okutuusa lwe natuuka ku musajja mukulu eyali agudde mu kitooke nga mu butuufu gamumiimye. Amagengere. Ekyo. Ng'embwa giyita ŋwa. Engoba yo yagiyita ki leero? Eŋŋo. Eŋŋo ng'ey'ekitooke. Otyo. Ng'ey'ekitooke. Munnange, namuwalula mpola mpola nnyo okutuusa lwe namutuusa awazigama obulungi, ne mwambulamu ebyambalo bye bye yalimu, ne mwambaza bye nalimu, ate nze ne nnyambala ebibye. Azzeemu okukyusa. Abuza buli kaseera, azzeemu okukyusa. Kwegamba akyusa engoye, alinga nga ali ku mukolo. Otyo. Bwe namala ne njija nga neeseetula mpola mpola okutuusa lwe nasitama nga neesigamye empagi ey'ekidaala, nkotese omutwe kwe nali ntikkidde ekikuufiira ekikadde, ate eyali ekitaala ekyali kyaka kalyolyongo nga bwe kipukula, nze mwattu nkubyeyo amabega. Awo wonna akyayiiya bw'abayingiramu afune information. Awo wonna ate ali mu kutema mpenda, atema anoonya, ayiiya ag'enkulu alabe bw'abayingiramu abasikemu information. Otyo. Omutamiivu yampita nga mpita munne, anti yali ayambadde nga munne, nankwanga empaawo. Hey. Bangi ku baali ku muyiggo baali bageewaaga amagengere, baali bageewaaga bulala, anti mbu nga beekulisa nze awamu n'enkula. Kati ate gwe bakusimattukira wanga tebalabye na ku mulambo gwo? Bukodyo bwange. Otyo. Era emboozi yonna ng'eri ku ffe, era ng'abamu n'emmeeme tezinnava gye zaali zigudde. Nga baga omusajja tetubeera wano najja. Eh, omu yatuuka ne kugamba nti osanga nze nno nali neeyubulidde mu nkula. Omanyi enkula etiibwa nnyo mu nsi zino, era eriko ebiwanuzibwa bingi. Eyinza okuba nga gwe wafuuka nkula. Eh, nyinza okuba balowooza nti nafuuka nkula. Otyo. Wano we nategeerera ng'enkeera bwe nali nga mu butuufu enkeera bwe nali nja okuyiggwa abajaasi, ate omu mu butagenderera ng'awakana ne banne, anti n'abajaasi mbu baba tosobola kundaba, n'andagirira ebifo bibiri ebyekusifu, era ebyo byannyamba. Ono ali ku mulabe wa muwa obubaka wayinza okwekweka, agamba nti nze mbakuba ye. Otyo. Singa ngenda nenekweka awo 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 enamuwongawo. Kituufu. Newabigalawo wewekweka woteri omuntu asobola kukulaba. Kituufu. Yali ayogera atyo. Ate bw'atyo bwe yali ayogerera ddala. Genda mu maaso. Genda mu maaso lwamushana. Kale eh. Ekimu kyali mu mayinja ebifo biri Ekimu ku lusozi ate ekirala kyali mu muti omukalu oguli mu kibira. Ekintu kyonna kiba kitabye bulungi munnange, oli gwe natugga ku kyukyu Ng'agobye. Ng'agobye oli kwe kumulaba n'agamba nti liirino, ng'alowooza nti yenze. Abantu kwe kumugwako ng'enjuki, ha, ne bamuwumiza amakonde era ne bamuswabula n'obuti. Nga tebamanyi nti bakuba munnaabwe. Aye musiru, kati lwaki ye ate teyajja butte waakiri? Yategeera nti bamwambazza, aleka yawunga n'okuwunga. Bamukubye awo. Bamukubye amakonde awo. Era agamba nti mu kattu awo ng'abamu ate bakuba na bannaabwe we banfuntulira amakonde abiri amanene. Oli bwawulira teri mutu walitadde waliteeka. Ne bammambika ne sanvu sanvu, ate nga nze siyinza kwesasuza. Naye yagenda ku bakubi. Era naye yegatta. Olina okulaga nti oli munnaabwe, osambuliyo omulabe. Okitegeera? Obuzeebuze ate nange ekigambo kubuzaabuza ekyo era kyava mu lulimi lutabaazi. Omutabaazi ng'ayinza okwambala ebintu ebifaanana we yeekwese ekikolwa ekyo nga kibayita okubuzaabuza. Abuzaabuza nfaayo. Ebyo mbiraba kuba sinayipa abasona sabbaawa. Oh, otyo ekyo. Otyo. Eba wakadaala era. Aha, wakadaala ndala. Mpulira wakadaala sigitegeere. Wakadaala ndigikulaga ati zino ezisiiba zibuna mu kibuga wano. Ebeera mundu. Mundu omanyi fedda kyabanga kizibu n'okumanya ebika by'emmundu. Wamma kubanga nti bwe bali ndaba mu zino presidential gundi zino nempulira ekigambo ekyo bakyogera nnyo, tulina ne wakadala wuuyo olinga Musajja alina nga ndowooza musajja oba mukugu mu kukuba sabaawa. Wakadaala mundu. Katonda wange, kati ate zino ez'amayuni zifuuka zitya wakadaala? Amayuni abo simanyi zaabwe bwe zikuba. Naye twazizanyisanga mu buto. Otyo obadde otutwala mu maaso. Naye bagenda okujjukira mbu baleete ettaala bamulise, ha, nga ku munnaabwe kwe bakuba amaaso. Amaaso wamma ggwe ne bafa ekkabyo. Ng'ate bamumaze dda. Baba bakyali awo mu kwesooza, waddanga wange lujuuju n'akukunukayo ng'ajja azunga yenna, pozzi nannyini byambalo gwe babadde bakuba amulabye. Koye nti ye siri eryo mu byambalo byange. Ali kulyani? Yeetamiiziza. Olwakijja mu kamwa bwe bwamala ati abantu ng'ate bayiikira oyo nga bamukuba nga bakamala. Ate ng'adda kwoli gwe yabyambalizzaawo ng'atamidde, ng'agamba ate kyetamiizatamiiza kibbye ebyambalo byange. Baagenda okumwetegereza ng'ate siyenze. Wamma ggwe ne nkulabirako engeri abantu gye batiiratiira ate nga bwe bamagamaga nga balowooza nti ndi mu bo, so nga nze olwo ndi mu bitooke neesirikidde. Musajja nga mukalabakalaba, olwalaba nga byonoonese aye n'ayotera mu bitooke. Mu bitooke. Kyokka bo bamativu nnyo muli nti yawedde. Abantu baatandika okuyitingana amannya, okucekeza kengereza obugaali n'okugogonosa abatamidde, beetegula ekibabu, beetegula ekifo, anti nga n'abamu bandowooza okuba omusambwa. Katuwumuliremu awo. Okuba omusambwa. Kale tukomawo abalungi abatuwuliriza.